manyi omuloga abamanyi agamba kati omwadde ennaku 3 naye yali tamanyi ebintu binajja bwe bityo yafudde tukkiriza obutonde era nti mwami Mugema kitalo nnyo nnyini ddala kati tubitemereko ettaka ebiki bigambo bugambo bantu bawaayiriza omuntu akusalako omugambo nga munene bwe guti bwenkane gundi nga mwe mukimanyi mwabekima temusobola kusobola bampindi fe mukimanyi bulungi nnyo ate nga tubawanye ekitiibwa kuba muli bajjajja ba Buganda naye temusobola kutusobola mu lutalo ne mba mulukoleezezza mwe bazzukulu ba Mugema temusobola dogoli talityo nje mbalogemu gwe mwana wa Katonda wulira essimu eno. Hello? Jebaliko mami? Yes. Kale sebo nawe jebaliko sebo. Weewaawo ensula? Ensula simbi bwepoggwe. Eyange tebadde mbi wadde nga tukyali mu kiyongero ky'okufiirwa kwa Mugema Daudi omuyimbi w'eggwanga eyaziikiddwa ekyotera. Mazima. Ku MR live kwoli oba ku Metanika Bongo live kwoli amanya bampita Metanika Bongo oba Rima Sam. Kubidde mukyala Bayiga. Omuzirampindi ennyini sebo. Weewaawo nsanyusa nnyo okuwuliza. Nange neesiimye nnyo okuwulizaako sebo. Mutabani wo yeefuze emboozi era yeefuze okufa kw'omuyimbi w'eggwanga. Bwe njogera ku mutabani wo mba ntegeeza Sama Fias wa Lukagga Mulumba. Buli omu agamba nti weewaawo oba oliawo omuyimbi w'eggwanga Daudi Mugema teyandifudde naye olw'okuba amalogo empalana n'enkwe z'omuyimbi w'eggwanga mbu Sama Fias Mulumba wa Lukagga Mugema yasobodde okuyitaawo n'awummula nga tannatuuka. Simanyi oba mu kufa wabawo akaseera ng'oli tannatuusa oba atuusiza yawummula ekyo genda kukinnyonnyola naye ekyasinze okunkwata omugamba kiri kimu oba omubabiro. Kwe kubanga ate Sama Fias wa Lukagga yavuddeyo mu bigambo ebyannewunyisiza naga nti ekyamulumye Daudi Mugema yafudde tannamwetondera era ekyasinze omukolera ddala obubi kwe kulowooza ku ngeri gy'agenda osisinkanamu Katonda we nga yafudde amukonjedde ebigambo by'okumuwaayiriza nti yamuloga. Ate awo nange nensoberwa nengamba ani alina okwetondera ani. Bano bagamba mbu omukulembeze w'eggwanga MP2B Honorable omusajja yamukwatamu mpaka kumutta. Ate Honorable yavuddeyo n'afulumya n'akayimba kabyansobedde. Maama wa Lukagga mutabani wo yeeyita ki? Omwana wange wa Lukagga neyanziza nnyo neyanziikisebo. Era ntwala omukisa guno okweyanjulira abatuwuliriza. Amanya nze Bayiga Masengere Omuzirampindi ndi muzzukulu w'omutaka Maziga Emyenje mu Busiro. Era sijja kubikula nnyo ntumbwe kusukkakaawo olw'obudde naye katutuukire ku nsonga eno. Ffe bazzukulu ba Buganda tukimanyi bulungi nnyo nti omuntu bw'akugamba nti yeddira nkima muve ku bino eno ebizze byonoona ensi ezeesaanawo mu ntegeera kubanga ensi esaanawo mu ntegeera era ekulaakulana ntegeera oba omuzunzi kyayita mindset y'abantu bwefa n'ensi egenda esebengerera. So mindset bwebeera nga esituddwa n'ekolebwako ensi ezimbibwa. Nabwe gutyo mutabani wange wa Lukagga Masayas Mulumba Mawuli bamugye mu bigambo ebyo. Bamugiremu ddala mu bigambo ebyo olw'ensonga
nze nga nnyina sisobola kutuula awo nensirika nga mpulira ng'omwana wange awaayirizibwa weewaawo nga bagamba azaala ekibi akiwongerera era omuzadde omwana ne bw'aba atya naye ono masayansi gwenjogerako singa obeera weetegereza olugendo lwe lwazaatambula terubadde lulambulukufu lwonna ng'era naffe bwe tuli lwakubanga ku social media kuno eno twefuula abatuukirivu buli muntu ku social media abeera hori babeera ba saints kubanga tetubamanyi bya ddala bibakwatako kati awo bajja kukuba enduulu batire omwana wange erinnya ebbanga lyonna lyalizimbidde Masayasi singa tuba tumutunuulidde Mulumba Walukagga ku bayimbi abaliwo kati omwana oyo era akimanyi tasobola kunsanga n'ayimirira nankinako kyekimu n'ono omwana wange yafa omulongo kato oyo nga buli wasanga ab'empindi ku ttaka maama wange era Walukagga mwagala nnyo lwa nsonga amanyi bannyina era atwagala atutegeera akimanyi nti kojja tevambwa buli avaayo abeera maama kyova olaba yatuyimbira n'akayimba ayimba nnyo ng'atweyewaanira mu bbanga yayonsebwa ab'empindi kati tetusobola kumala gatuula ne gulo nakoze posti ku Facebook bannyina ne bavaayo ne bagamba fana obutanyagwa omwana waffe tujja kukola ki kumulwanirira yabagamba nti abaazaalwa ab'empindi abaayonka ab'empindi ew'amaziga eri tufaanana bulungi kayululuveera kati ekimutambuza ng'akikinadde nnyo obulungi bugenda kumutta olumu abagamba kati omwana ng'oyo tuyinza tutya okusirika nga ffe bannyina abaamuyonsa mumanyi bwe yatuluma bannange ebigambo bibaawo naye si buli omu nti abeera mutuufu agambiddwa ebigambo ebyo nti yabikola abantu bangi nnyo abali mu makomera nga baasibibwa naye nga mazima balangwa bwemabwe mpozi bwe tuba tuzzeeyo era mu bajjajjaffe bagamba nti kamwaka byoba oli awo kasasiro ganga oba bakyankalanamu ani wano atanyiiga ffenna tunyiiga ffenna tuli bantu tuvaako n'owulira nga nedda kino koyogereko n'ate munnaawe ne weddirayo ne weekolera bibyo nnyo n'ogamba mwami Luyima nze munnange kino nakiri era ojja kulaba kino ddayo ne weegwira ku kaliriko owulidde kaakati mwami Luyima najja afuna obuzibu mu budde obwo olabe bagamba nti abadde wano kaakati omulaba omusajja oyo si mwangu owulidde n'olwekyo omugema yafudde nga teyeetonze mwebasabye yafudde teyeetonze agenda kulabika atya ng'atuuse mu maaso singa aba atuuseeyo mu maaso ga mukama we owulidde singa nga gyeriri ddala ddala ng'agenda kutuukayo atya nga teyeetondedde mutabani waffe ffe nga ab'empindi tugamba bannayuganda ffe tetubalinaako buyinza wabula naffe tuli bantu abeeyagalira mu kubanga tuli baggwanga eryo tuli baganda ate nga tweddira ekika amakula omuzira omanyi si kyangu era nze neewuunya nnyo n'abantu abeddira ebika ebirala oba bakikola batya ffe bazzukulu b'omutaka Maziga Emiyenje mu Busiro tetugenda kukkiriza omwana waffe kubanga asiimuulibwako ebisooto maama Walukagga owulidde yesebo omuntu wasobola okuvayo ne yeebuuliza nti ebbanga lyonna omugenzi omuyimbi tafa Daudi Mugema lyamaze ayogera ebigambo ebyo ku Walukagga abadde abiwulira ng'era gy'ali lwaki amulinze kufa n'avaayo n'amwanukula nolita kyasobola kwanukula nakugjayo bujulizi anti kaakati Walukagga si yasalawo ono agenda kwabulira ddi obulamu bw'ensi eno era kyekimu ku kiraga nti omwana wange mumuwaayiriza ensonyiwa bamuwaayiriza kuba sinnakuwulira gw'oli munnamawulire aleeta ekintu ekiriwo n'okitangaaza abantu n'oleeta abantu ne bakitangaazaako toba na ludda era nsaba onsaasire olulimi luseeredde naye singa omwana wange yabadde amanyi omulogo aba amanyi agamba kati oyo mwadde ennaku 3 naye yali tamanyi ti ebintu binajja bwe bityo yafudde tukkiriza obutonde era nti mwami Mugema kitalo nnyo nnyini ddala n'ab'enjuye ab'oluganda abako n'ab'emikwano
wamu n'abantu ffe abadde tebamumanyi nti tumusemberedde naye nga tuwuliriza obuyimba bwe. Kitalo nnyo kubanga tufiiriddwa mu Nabitone, kitalo nnyo nyini ddala, naye ffenna Ssekiriba kya ttaka mpawo atali kyambala. Tukkirize nti yayabulidde obulamu bw'ensi eno. Abayamba ku baana babayambeko byebirina amakulu essaawa zino. Naye bannanga abantu bagenda kudda ku kitimba kuno bakonjere omwana wange bamuka omwana twamunaaza oyo gwolaba twamunaaza ekyogero ate naye bwe yakula neyendoonya n'anaaba ku kyogo. Eddagala ly'abajjajja ffenna ery'obutonde tulisambaze olumaliriza nti oyo omuntu mulogo. Enjogera mu bantu kikulu nnyo n'obeera ng'okozesa olulimi lwo. Muzzukulu w'omutaka Mugema era yayogera. Paulo Kafeero munnakyaggwe mukunja munnange n'agamba nti olulimi lukubbula lukutunda bw'olutuma bw'okola otya olukalukanya okifa mukoko ate lukola lutya olulimi luno. Kati omwana oyo bwe bumu ku bukodyo bwe yava nabwo ekinyerere. Omwana oyo bwe twali tumuzaala yatuluma nnyo bannange. Omwana aluma n'olwekyo ffe nga bannyina era buli wampindi awulira eddoboozi lino nja kukoowoola buli muzzukulu w'omutaka Mazige. Bino biggwe mwe mwennyini bannyina omwana mwamuyonsa ne mumuzaala ne muleeta ku nsi kuno ne mutamutuulira. Tetugenda kusirika, tetugenda kukkiriza, era nze mujja kubanga mugalinnya gye gava. Maama Lukagga tejja kukwata omuliro lwawa Lukagga. Maama Lukagga golowooza ensonga eno. Maama Lukagga golowooza ensonga eno toyagala givuga ng'ogizza ku sayidi y'ab'empindi okuba against ebika ebirala kubanga kye tuliko wano kiri kimu. Omugenzi yafudde, ebigambo byasembeyo okwogera by'omukulu wa Lukagga ndivudde andeseza obulamu bw'ensi eno era ndi bubi. Kakati kye mbadde neebuuza kiri kimu. Ensonga z'okumanya oyo awummudde n'ekiwummuzza mbadde manyiza nkizo nnyo nti eziyamba abantu abalala okwetangira oli ebimututte sinakindi akatego ke yagwamu n'agenda nga bukyali. Bwe tugamba nti biveeko tudde ku by'abaana okuweerera abaana golooza abantu bangi tebagenda kugenda mu ngeri y'emu naye nga kivudde kuffe kwesonyiwa byatwala bagenzi basooka. Si kye kiseera tuveeyo tutunule mu ebyo ebitutwala nga tetunnatuuka ebitukyankalanya nga tukyali mu bulamu ebituleetera obulumi olwo n'abaana baffe babitebuke mu maaso awo. Amaloboozi gano tugaleke bulesi. Gwe bw'obadde oteesa nti mutabani wammwe mukombye kwebaaga mugamba nti abyogerako yenna aba alumbaganye bampindi. Kakati kiriwo kiri nti amaloboozi tugaleke bulesi gagende bwe gatyo mwe musazeewo ng'ab'empindi kubanga buli alumbagana buli ayogera ku maloboozi ago omukulu Mugema ge yasembeyo okwogera mulabira ddala ali against omwana wammwe. Muno omwana wammwe yavuddeyo era n'agamba munnange ekyamulumye butamwetondera. Neyanziza nnyo ssebo, neyanziza nnyo ekibuuzo. Ffe ng'Abaganda kankiddemu, ffe ng'Abaganda bw'olisanga ow'effumbe nga yeewaana bazzukulu b'omugagga bannannyini nsimbi bannalwama yazibwamira Kasolo yazikola atya Ntege n'azitega bannanyisimannyini nsiko Kigumba byakola bitya. Abo bwe beewaana mutaayi wange oyinza okugamba mu Buganda temuli kika kirala. Bw'olisanga ab'Enkima nga beewaana olirowooza temuli kika kirala mu Buganda. Kati tewali Muganda asobola kunyiiga ng'awulidde eddoboozi amaloboozi gano nga mpaana empindi kubanga tusaanidde ffe bazzukulu b'omutaka Mazige Emuyenje mu Busiro. Owulidde ffe jjajjaffe Kamyuka Mugalu yatabaala Bukunja n'amukomyawo wabula teyamuleeta ku Buganda. Yali ku Buganda nga bamuwambye ngera we baatuwamba emyaka ejjajja giddako eyo ne twerwanako. Owulidde yatabaala Bukunja n'amukomyawo Kabaka n'asanyuka n'ejjako ebikomo eby'ebbeeyi n'amuwali eggotto. Era kati Kamyuka asambalirye ne Kabaka asambalirye era ewava omubalo ogwaffe. Kati mba sisobola kuba nti nzivudde ebika ebirala bw'olisanga ab'obutiko
nga beewaana b'olisanga ab'enjazza b'olisanga ab'emmamba b'olisanga ab'olugava abagave ojja kubawulira. Kati eyo ye Buganda ffe bwe twekwatako bwe tuti oba ne tugamba katukuŋŋaanidde Namboole oyinza okukakasa nti ddala omukwano n'obumu gwaliwo waneeno oba weeguli lwakuba nti gwazikirizibwa ebintu bingi ne bibuutikira ensonga zino naye tekitegeeza nti waliwo mu Buganda n'omu nga ddala muzzukulu wa Buganda asobola okuzimba omutima nga ŋŋambye nti ffe ab'empindi abaayonsa omwana waffe tukomba kwerima ne tugamba nti omwana waffe tajja kuwaayirizibwa nga tutunula. Owulidde ffenna ffe ye mwana omu ku baana abazaaliddwa abazzukulu b'amazige avaayo n'atwenyumiririzaamu gwe genda owuliriza oluyimba ti ffe abaayonka ab'empindi ew'amazige eri tufaanana bulungi Kayulu Luveera omanyi kyekitegeeza. Owulidde kati naffe ekika kyaffe tusobola kutuula nga kirinyibwako kikola kitya weewaawo nti omwana ate ffe tuli bampindi twali tetusobola muzaala ate mu bampindi tubeera ate tulinganga oba ekiki era bwe tutyo twakwata ekkubo bwe tutyo ne tugenda ew'omutaka Kabazzi omwana n'akola atya ne tumuzaala era tuli bamativu naye tekituggyako nti ffe twamusitula emyezi 9. Owulidde n'olwekyo ekibuuzo ky'ombuuziza nti kati tubitemereko ettaka ebiki bigambo bugambo bantu bawaayiriza omuntu akusalako omugambo nga munene bwe guti bwenkane gundi. Owulidde n'olwekyo obugambo ebitalinaako bujulizi bigenda kumalira ab'ennyumba y'omwami Mugema gy'ava obudde ssente bazimbe emitima nga bwewala omanyi bw'onyiigira omuntu nga ye takimanyi nako nti wamunyiigira nga wazimba omutima gw'olwala gw'ofukusibwa gw'ofiirwa bingi obudde bw'omaliriza ng'olowooza ku mulumba wa Lukagga Maawule buba bungi nnyo ate nga Walukagga ali mu studio akola kayimba kazimba ggwanga luyimba ki olutazimba ggwanga omwana wange lwayimbye ne bw'aba ayimbye ku mukwano. Owulidde era gye bali abali mu mukwano. Owulidde ne bw'abeera ayimbye ku bulwadde buno bwa Mukenenya era abeera abantu banjatula ne banyigibwa egundi kati tutunuulire ebyo omwana alowooza kukulembera abantu mu kibiina. Mama Lukagga Owulidde ekya Nuupu mwasinzira n'okukikolera n'abantu ab'ebitundu bye. Omwana waffe ffe tugamba nti baffe nnyo ku bazzukulu bano ku baana mwana Mugema baalese baffe nnyo ku bulamu engeri gye bagenda okubutambuzaamu kubanga ono wooloola agenda kutuuka gwe oli Maawule twamunaaza ekyogero tanyeenyezebwa tulinda naye alinde lunaku lwe lwaliva mu nsi. Mama Lukagga bwe mu lumbe sisita wa Mugema yayogedde ebigambo ebyalaze nti si mumativu n'ebyavudde mu ddwaliro si mumativu n'ebyabasawo gamba nti kansa yase Mugema n'alya akawuka ka kansa ne kalya ensigo ne kalya oganiza omunda zonna. Ye n'agamba nti abadde atambula ne Mugema ebbanga lyonna era nga Mugema mbu talina kansa. Kyamwewunyisizza ate okuva ne bakamutema nti omwana we omuganda we yavudde kansa. Naganze sibikiriza nga ye takkiriziganya nabyo era ng'osanga naye ng'omuntu alina endowooza eri egamba nti nedda muganda wange kye yagamba nange kye nnemeddeko. Magezi kigowa omukyalo oyo? Nze amagezi gengenda okuwa omukyalo oyo kitalo nnyo nnyini ddala bannange kitalo nnyo okuviibwako omuntu kitalo nnyo ekyokuba nti mwami Mugema bw'atyo yagenze ewa Ssenkaaba etagenda badda kitalo nnyo ddala era tukusaasira nnyo ffe tuli basanyufu nti omusajja yafudde Mugema neffe tuli ku ludda lwa mwana waffe naffe ab'enkima nabo baveeyo kale Buganda bukwatagane bwe bazuba bajjajja ba Buganda mujje namwe mugambe ffe naffe tugamba kino naye nga mulina n'obukakafu kubanga mwe mukimanyi mu ab'enkima temusobola kusobola bampindi ffe mukimanyi bulungi nnyo ate nga tubawanye ekitiibwa kuba muli bajjajja ba Buganda naye temusobola kutusobola mu lutalo ne mba mulukoleezezza mwe bazzukulu ba Mugema temusobola. N'olwekyo nze nja kukugamba mukyala munnange kitalo nnyo naye wandifuddeyo nnyo ku biki
abatabani bo ne bawala bo omwana be yalese oba mwannyoko be yalese ofeeyo nnyo batambuza batyo obulamu tuleme ate kusiikuula nfuufu tetutagenda kusobola etugubize bino etugubize biri tufeeyo nnyo okiwulira kubanga mu nsi muno eddogo gyeriri era aliwo akanyali kakatuli ku mutwe nga ate kanene naye eddogo lino eno kyekyo kyogenda mu ddwaliro ne bakugamba tetukiraba nobulwadde tetubulaba ne bakutambuza abasawo babamu nga bagira bakugamba genda onoonye ku magezi ewalala abasawo owulidde wadde nga baasoma mu nsomesa modernized gundi anti mwe mugiyita ya kizungu si ya kizungu ensawo emanyanga obwo obusawo si bwa kizungu ate omusawo omuganda yani omusawo omuganda yenze bayiga omuzirampindi muzukulu w'omutaka mazige eyagenda n'ensoma n'enfuuka omusawo naye nga ndi muganda era nenkuba bulungi nnyo empiso mu ddwaliro emulago oba buli kiwa naye nga ndi muganda oyo aba musawo muganda bano abasawo abajjanjaba ne bwabeera musoga muki bamuyita muganda oyo aba wa kinnansi omuganda oba omusoga oba omuki yoyo omusawo asobola okukwata empiso dokita mu luzunzi ng'akuba empiso naye ng'eggwanga lye musoga baga oyo omusawo omusoga oyo omusawo aba muganda musawo muganda so bano eno bajjajjaffe abanyenyi b'ensaasi owulidde n'olwekyo abasawo bakugamba abasawo abazijanjaba mu nzijanjaba ey'ekiddugavu kubanga sayansi yatandikira mu Afirika mugende munoonyeze mu Kebeti muzuule tuve mu 14 colonized education bwe batufera ne batufera mu bugundi John speech ya discovering a river Nile ebyawa owulidde mugende munoonyeze munoonye omusajja Imhotep mumanye amazima mumanye nti science civilization technology buli kimu you black man kadugala gwe wakola ki you introduced everything to the world kabeere okubala math owulidde kubanga eguma erisingayo obukadde lye baazula balisanga mu Congo lwaki si mu Europe bona babimanya abo lwakuba they give us fake information about ourselves ne bakwata ebintu ne babitwistinga ne babikola nga bwe baagala kati ne tugenderawo nti abasawo abazungu abaawa oli muntu muddugavu oli mu ddwaliro gwe nakalema oba namuleme nga nti omusawo omuzungu yaŋŋambye oli muzungu gwe namuleme owulidde n'olwekyo abasawo abajjanjaba mu nzijanjaba eno ey'ekikugu endala weewaawo nga neri ya kikugu babeera nga obulwadde babubuliddwa bakugamba genda onoonye ku magezi bw'oba mugezi naye abo tebakimugamba owulidde tebakimugamba ate bananga ebirwadde bingi nnyo kansa waneeno siriimu yatta abantu ne bejjirangayo n'amajambiya nga twayombyemu ne mwami Luyima ne mugamba bye mugamba ng'era omwana wange bw'atyo oba oliawo we bacyankala namu ng'abantu fenna tutabuka kaakati ogenda okulaba akaana kooli myaka 15 katandise okukenena kafaanana kati akakeera mu musana kusitamaako kagwawo nti oyo omuzirampindi eyayogedde bwati ku mwana ng'omukazi ngenda mutematema abantu beetematema wano beetematema nga tebamanyi nti bulwadde buno bwe butta abantu era empanana zaabanga nnyingi nnyo owulidde paka abantu bwe bajjanga bakitegeera ne bajjanga bakitegeera kyatuyamba n'abamu ku bayimbi abagundiivu ebiro ebyo ne bava ne balangirira ne bakuba n'ennyimba today's me tomorrow somewhere okitegedde ne bagaa nti let's get join hands together and fight AIDS abantu bagenda bazibuka amaaso bakasozi nabo ne babiyimbako bakadde baffe basudde ne bajja nga bayimba ku nnyimba ezo abantu ne bazuukukira ddala maaso nti waliyo obulwadde buno eno bukenenya omuntu bulwadde bwa mukenenya n'olwekyo muganda waffe mwannyinaffe kojja w'abaana baffe jjajjaffe ani buli omu nga bw'abadde amuyita mukwano ogwaffe obulwadde obusawo babeera byumaane ne bitannabaku oba oliawo sente oba ekintu kyonna oba ne muganda wo mwanyoko aba alina kyayisaawo ekyo akireke kwata ajja kukisobola mwe bazzukulu bamugema mugambe omwana wammwe mwannyinammwe muwala wammwe
nti ene Mumpindi takoleza tageza takigeza tukakkane tubeere bakkakkamu tumanye bazzukulu bamugema bakoze batya era abaana bamugema bakuze batya basomye batya byebikulu bagamba ebigambo bino singa nfuulibwanga n'enfa enfuulibwa neva mu bulamu buno mu mubiri gwange ne muwulira nti banzise naye nga temwabalabye mugenda kumala budde nakutunda ku bumu ku bwendese mumunoonyereza mwe mubyesonyiwenga okufa tteeka akoze ddaame agenda kuyitaawo oyagala toyagala ate temumpoleza ngambu rest in peace ebyaki why should I rest in peace ate nga mukimanyi bulungi nti mbanzise mugambe reincarnate soon nzire nzaalibwe buto ate ekirala weerwaneko kati ajja kubema awulempi byemuddeeyo ne mugamba ate rest in peace kati biki awedde kitegeeza awedde nedda mugamba ajja mukube akole ki akole revenge tubalabyeko nolwekyo bannaayo omwana yatereza mpewo yabagambye nayetegeera n'agenda alima ku bijja bajjajjaabe ategeera bannyina atuwa ekitiibwa kambabuulire mu nsi muno tewali kintu kikulu nga kuwa nnyoko kitiibwa kakati mwe mumanyi bano nti gundi yagenda muleba nanzaala nze ate nnyinza okuba nga emyaka gikyali wansi ko sigambye nti ndi muto ku mwana wange nene bwe mba wa myaka 2 n'akitegeera nti ndi Wampindi ajja kufukamira kuba ndi nnyina eyo yensi Buganda eyali amakula amatobute yali ewooma ng'afukamira tewali Muganda agenda kuwuliriza ddoboozi lino anyiike n'olwekyo bazzukulu bamugema temukigeza musiikula lutalo ku bazzukulu b'amazige bwe mubanga mwe abaakasimba musirise kati ffe katubalage nti maama abamaama anti era maama abamaama bwe musirise bali ku mwana wamwe bamusujja bamufumita olugalo mu nnyindo ebyawa ffe nga bannyina tukombye gwerima tugamba omwana waffe gwe twazaala ne tumuyonsa n'atuluma nnyo era ne tumusindika ku nsi kuno tetugenda kusirika busirisi ng'alinnyibwako bw'atyo tekiri nayo ate mwe mumutunuulire bulungi omwetegereze bulungi oyo naye bamuwalampa anti tusazaalibwa Bampindi n'obeera mwangu si mwangu nti obeera mutemu obaki naye obeera ogyewulira omunjaga mutunuulire bulungi mutabani waffe oba ogyewulira obeera owe abantu ekitiibwa naye ate bwekuba kusiikula lutalo yasobola okuyomba oyo kati mbagaseeko ne bannyina bali awo babuli aba bandamugalu Namboozi Nambogga omuyimbi muyombi si muyombi yakuttako mu luyimba omuwulira yarwanako yali assewalukaggawa yali assesamuna sorry mami simugiraba yakibuli mami abeera awo buli kimwe tokerebera weetaaga okwogera ate waanaaba yeetaagisa kuzimula jabba zimula ate mu bitiibwa ate nga binyuma kati mwe mudde kwoyo abalumya omutwe mumwesonyiwe mwe bazzukulu ate nze n'olutalo ndusindikira mwe bazzukulu bamugema mukigeze mugezeeko ate ab'enkima temusobola kuleeta lutalo ku bazzukulu bamugema bamazige temusobola ekyo mukimanyi ate mu Buganda waneeno tewali kika nakimu bwekiti kisobola kulwana muntu wa Mpindi tekiriiyo gwe naye mwami Lwima gwe oli wa Mamba oli waki oli wa Lugave ndi wa Mamba sobola abeeyo ab'Olugave mami sebo tweyanziza nnyo lwakuba gye nzirukidde kituufu ngudde mu maama nsanzeewo kuwaga kwereere naye tugendagenda mu maaso nga tumenyamenya ensonga eno gitunuulira eveemu ekyokuyiga eri abayimbi abalala eryanyi buli Muganda sebo kankuterezeemu wano kuno si kuwaga mazima kuno si kuwaga buli Muganda waba ayogera ku kika kye olina gundi gy'owulira
kati wano mbadde mbadde njogera ku mwana kati mbadde sobola kugamba nti munnange omwana edda mbadde nja bakakasa mwe bazzukulu b'amazige muganda wa mwanyina wa Mugema tunoonye butya abaana bwe bakuze tunoonye butya butukuma properties zaani za Mugema zaalese okusinga okubagamba bajja kubalyako ssente abasawo eddungi liva wa owulidde mulete kino mulete endiga mulete enkoko mulete ensasere mukolewe musale mwonoone ssente mugende mu maaso n'obulamu yafudde kansa kubanga yabagamba lwaki ekyo temukyogera nnyo nti bwe baamukwata baamulinyisa mu bintu omwana ne bamulinyisa mu bintu mu bbaafu ekigere ne kikola kitya okuva olwo era byebyo kati lwaki mwesiba ku mwana wange ddogolita lityo nje mbalogemu weraba mami ajje mulogemu sebo Mukama akukuumire wewa Mukama akukuumire walukaga amaloboozi geego gwe mwana Katonda ali yatugobereraga baako nekyogayigamu ebiseera ebisinga ebigambo byaffe netwogera ku nkomekerero y'obulamu bwaffe oba nga tuli ku kitanda kyaffe ekisembayo biba byamakulu nnyo eri abasigadde emabega bisobola okukola olutalo oba okukola eddembe twegendereze nnyo okutambula obulamu bwaffe obusembayo n'amagezi wadde nga tumanyi nti tuligenda naye waliwo emyaka gy'otuukako nga buli kyoyogera olina kyogeza bukugu nakutegeera ekibuuzo kiri nti mu bantu bonna lwaki yagamba omuliro guva wano ekibuuzo kiri nti mu bantu bonna lwaki yavuddeyo n'amenya n'agamba ono yamukola kino ono yamukola kino ono yamukola kino mu bantu bonna awo ekibuuzo bwe kiri abayimbi kiri ku likodi nti ebintu bingi ebikolwa oli yeggalira mu nju neyeebika atrendinge ayiseewo music obuzibu bw'endongo ebiseera ebisinga butuleetera okufuula emitwe nga ffe bannabitone ne tweyisiza ddala nga abatakyali bantu era nga abatakyalowooza statements wadde nga n'ez'omugenzi nazo zeewuunyisa bannenyisa wano bankola kino so ekibuuzo kiri awo ebibuuzo byetoolera awo byonna maama yagambye lwaki biri temubitwala nga bikulu byagamba nti bannenyisa mu mazzi lwaki kyo kyomutwala nga ekikulu naye mutuufu nenaawo no ekyo kituuza wali nti tubenga begendereza ffe nga abasumba kuba abayimbi baba basumba omuntu asumba aba n'akabondo k'abawagizi be ne baba 10 oba 2 oba 3 oba 4 abasumbira ddala n'abalongoosa oba n'aboonoona so ffe nga abasumba twegendereze nnyo ebigambo byaffe byetukozesa mu bisibo byaffe bisobola okuleeta okukyankalana tugenda kweyongerayo n'amaloboozi gano paka nga tuliko kye tutuuseeko bikyakolera ddala amakulu temubijjaako ngalo osanga buli mukisa gwe tufuna tulina gukozesa mu ngeri eno okwongera okutereeza music industry n'endowooza z'abayimbi ebiseera ebisinga akaseera nga tekanatuuka tuleme kufosinga ntegeera yaffe kwawukana naffe ono yakoze kino abantu betodeko ebintu ebinene ono yakoze kino kuyisaawo nnyimba tho mukawero ke kamu era awo enjagala okuyimirira eddoboozi lino nditumbirize ddala paka ku bantu abatukulembera music industry amaloboozi gano gandibadde gakendeeramu singa abayimbi bafuna copyright singa tufuna copyright singa tufuna engeri gyetusobola osasulwamu ebitontome byaffe engeri gyebisobola otutuwaamu nga tetumaze kuzannya nnyo mizannyo gyenyinyaza gyewuunyisa na gikanga singa Mugema abadde amanyi nti akayimba Katonda wabanaku teyeebaka platform kwe kali media houses ezikakuba n'ebirala bisobola omuwayo akasente bwe kati era nga birambulukufu yani badde talina ngeri gyasobola kwesiba kuwaluka gakola mawulire we kibanga kituufu so kirowoozeeko let my people go ye campaign nyongera okwebaza
kitabo kino Katonda akiwadde omukisa mu wiki yaffe esoose tukungaanyiza emitwalo 9,712 emitwalo 9,712 first week campaign eno nagiweereza abo bonna abalungi abanyumiddwa obuweereza bwange for 5 years gyemaze nga mpeereza abanyumiddwa music wange okuva koyo gwe natandikira kupaka no wendi abagamba nti nedda singa yali music wo metanical bongo sankyusiza bulamu sandi badde mulamu sandi yagadde sandi sonyiye santerezeza bulamu gwagamba nti nedda brand ya metanical bongo nkoledde ddala bulungi ekitenkandika campaign eno yiyo nsaba oveeyo nkwatireko tulina Let My People Go tujja alaba Child Foundation wano we tugitwala eka Mengo ku ttaka lyaffe ebirooto byaffe bikyali binene twebaza makindi okutulera atwagadde era twagazizza ensi naye kekaseera tugende ewaffe kekaseera ebirooto byongere okugaziwa tulina ozimba amasinzizo tulina ozimba amasomero rehabilitation center tulina ozimba ekifo ekigenda okuza Katonda waffe ekitiibwa tetugenda kikolera wano kuba bafunze abaana abawala tebabya mu foundation tebasulamu kituweeredde ddala obuzibu bye basanga mu kkubo nga batambula binene bangi bakwatiddwa babazaddemu buli gwe tuba tutumbudde bwe tutimbi entegeera n'embyendabika yafeesinga challenge ezo abalenzi tugezezzaako nene nabo engeri gye tubajja ku street bw'afuna obuzibu kyangu nnyo okuddayo okufuna omuntu omwana amaze emyaka nga tanaaba 2 emyezi 8 n'omugamba nti jangu onaabe obanga mwadde ekibonerezo ekyo kakimuddusa nekimujja ku foundation nekimuzaayo ku luguudo kubanga kumpi nnyo batambulawo butambuzi awo ne twagambya nti nedda obuweereza buno katubujje emakindye tutwale mu kifo ekituufu Katonda kyeyatuloosa era kyeyatuwa mitwalo 9,712 Katonda atulaze ekisa ekitenkanika Mama Grace yatuwadde emitwalo 5 emitwalo 5 ago ne tukakozesa okugula amayinja okugula omusenyu n'okutandika okuyiwa enkokoto seminti n'okusasulako leba Mama Ade yatuwadde emitwalo 25 Client Beauty World oyo no mukugu mu kutunda ebizigo bw'abitabula toyoya atula wansi n'atematema olususu lwe n'aluyoyoota n'odda buto bw'oba wa myaka 3 akutema emyaka 10 miramba n'okomawo ng'oli wa myaka 2 kyanjawulo n'ekyo mweyunire tetukoma kumutendereza lwekyo ne Client Beauty World bw'abanga ddala ye munnabizigo avaayo mu buli campaign ayimirira naffe gwe mwana Katonda aliyo kyekikulobera okumuwagira abantu ng'abo be banyuma okukumira mu business eno abantu ng'abo be balina okukumira mu business zino ze balimu kubanga ddala bategerera ddala omuntu yaani era amagoba amatini ge bafuna batulako ekimu eky'ekkumi ekyensi ne bakiza mu bifo nga bino lwaki tumuwagira guba muzimu bwa butaagaliza kiba kiki ate nga n'emirimu agimanya aweereza binamakulu abigobye enkanyanyazi gobye bimugaba n'ebirala oyagala kwerukamu kuddugalamu oli mugole bagenda kukuwasa ogenda kuwasa mutuukirire tojja sigala kyekimu Linda Mama Linda yatwadde emitwalo 10 Mama Damali yatwadde omutwalo 1,10 Mama Josephine yatwadde omutwalo 1,10 toto ya wiiki eno emitwalo 9,712 balasi gwe tusigazaayo ku main building twasazeewo tusoke tukole main building gomwana Katonda ali yangoberera lwaki nti toilet yetaaga obukadde 3 n'ekitundu ne main building eno yabadde ekyali bubi nnyo nti yadde yetaaga enkokoto okukikuba plasta n'ebirala kakati nduganga akatandikire ku main building nga tutyanoonya sente za toyi n'okumaliriza main building ebulako emitwalo 6 mu emitwalo 2,8 ezibadde $7,000,000 tuzitemyetemye emitwalo 9,700 wiiki eno zetufunye okuva mbaagalwa aba batuweereddewo buli kadde abagadde music waffe abagadde personality yaffe abagadde betuweereza ebbanga lyonna omwana Katonda kitegeeza kijoli vayo yimirire naffe ke kaseera nokyasinza okwetaagira ke kaseera okulaga nti nedda wadde tunafuna nguleza nsimu bye tukola naye ku mitima gyammwe tulinako ekifo ke kaseera okuvaayo gamba nti nedda emyaka 5 tumaze nga tusumba ebigambo bye twogedde music waffe enjiri yaffe gye tubuulidde bannayuganda esiimibwa Mukama agenda kuwa ekifo ekitenkanika era ekyettendo
buli banga otuuseeyo wandiramulwa mu ngeri ekyasinza okuba ey'obwegendereza olw'okuba watoola. Leka ensigo eno ebe ekyokulabirako eri abalala ng'eyita mu kukyusa obulamu bwo. Gwalina ebizimba mu lubuto n'abaana eyeesibe yagaana okuvaamu abaana, omusajja nkuba, emirimu giganye, ndeke ki menye ki ndeke ki, abaana bange tebasoma bulungi, ebirwadde bibeesibyeko. Leka ensigo eno ey'ensi, ekimu eky'ekkumi eky'ensi kyogenda okutoola kibe ettaffaali ery'omu nsonda ery'enkyukakyuka y'obulamu bwo. Ku MR Live kwe tubadde, weeraba.